Ssabasajja Kabaka wa Buganda Ronald Mwenda Mutebi owookubiri yasinzira mu lubiri lwe Emengo mu kujaguza amatikkira ge ag'emyaka 3 ng'ali ku Namulondo n'alagira bazzukulu ba Buganda okunyweza ennono n'obuwangwa nga bakyalira obutaka bwabwe. N'abakulu bonna abaakuuma omwoyo gwa Buganda ogutafa. Olwaleero bazzukulu bannamwama abeddira ekkobe bakedde ku butaka bwabwe obusangibwa ezzimwe Mawokota gye basinzidde ne bajjukiza bazzukulu ba Buganda okuteeka mu nkola ekiragiro kya nnamunswa eky'okukyalira obutaka bwabwe. Ssabasajja yatuwadde mu matikkira ge. Yatukubiriza okwagala ennyo ebika tusobole okunyweza Obwakabaka. Awo nno olwaleero tusinzidde wano e Buzima tusobole okulaga ensi nti osobola okukyusa ebintu ebirala byonna, osobola okukyusa eddiini, osobola okukyusa ebibiina by'obufuzi, osobola okukyusa ekintu ekirala kyonna naye ekikasi kyangu kya kukyusa. Teddy Nambooze aliko obubaka bwawadde ku nsonga eno ate ye Wakayima Musoke asekeredde abanyomoola ennono nga bagiyita bya sitaani. Obubaka bene bwe yatuwadde mubaka parliament ate muna Mawokota nendaba nga byonna bye nnyinza okutandikirako okuba nga waakiri ntereza mpigi bandigatta bwentyo nendaba nga kya nsonga nnyo okutuukako ebuzimwa wajjajja okulaba biki ebigenda maaso tutereeza mu kika kyaffe ate nga tugattako bugasi si kutoolako n'okubawuuya olutabaalo lwe tubaddemu katuzze okugamba bane tutabadde bulungi tukomyewo era tusaba okwebaza nti bajjajjaffe ne bataata baffe batwaniriza bulungi kutabaalo batubuulidde. Katikkiro w'ekika ky'ekkobe Lawrence Nsereko bano ababuulidde kaweefube gwe baliko okulaba ng'ekifo kino kikolebwa okusobola okuweesa ekkobe ekitiibwa. Ennyumba mukunganya era tuna ne projects endala ezitwagala okussaawo okuzimbira ddala ebisulo ebyeteeredde ofiisi ya Namwama n'ofiisi z'abakulembeze kika naddala ab'amasiga nabo tubateereko ofiisi zaabwe mu kifo kino nti owessiga bw'abazze mu kifo kino asobola okusisinganawo gundi wadde balina ofiisi zaabwe ku butaka bwabwe obw'amasiga naye wajja wano asobola okusisinkanyawo n'abantu be. Ababaka bawaddeyo kavuwa bukadde bw'ensimbi 12 olw'okuwagira emirimu gy'ekika era ne beeyama okukunga bannaabwe. Ab'amakubo mwenna tituteekeddwa okwagala ekika kyaffe lwa mpaka. Kunga buli muntu yenna ali ebbali nti nga beeyine bwe yagambye nti obumu ge maanyi tulafuubane nnyo mu mbeera eyokunyizibwa eyokusoomoozebwa ennyo nga bw'olaba nga toli mu mativu tube bumu